remember the last conversation I had with her. Kwa yangamba ngenda kujua Silva. Mwuzi kwa nze nkusinga sente. Ani mwa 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 mwune. Mwa mwa mwune. Ya kato wako sige na kera vila. Yela ni wisee bisinga nga mkubi disimu ngende uwe. Entebbe Road. Kunyumba za Movit. Hey. Nga ngamba jango pandiki uruimba chatandiki kidao. Kuandika nyimba. Ntuandika. Nukuna feeling. I think, kubanga. Kubanga chinga tumori zako. Ever since like 8 years. Gwetu wa mtu wala kwa uungo. Wagwirangi wafukanga simati waya wa mweli. Na. Ante visele na ina mchara angu kwa banda abana. Mama wa banda bangi. Walio oli mumenda ko. Eh, chitufu. Zee, amazima gamfulu weddembe. Kali, uli kumukutu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzira okuba tengo tulaba, weba nye wali ledala kuruza subscribinga, okusharinga, commentinga, sakuno kuinso mkutu kwa Uganda Byogere. Tugamba ntuina ya mbuli mbele yokola analysis, tugatira kunsonga, kubomulira nsonga, sakuno kuwe mbozi zitaliza abulijo. Tuli bulenga, chifo obedwa libalita Icon Medical Center, wetu sinzide. I believe nti mwala byeko story ngefubu tukasaidiza wano wenyini nyini. Kwa YouTubers abenja ulo, kwa TV zenja ulo. Na inge chukulu mbiona, tuze kulaba kumuganda wapa manjidu wanga Oscar. Oscar aliwa big time. Edabi inje iwa debi kuogiru wako. Abasinga baga mantie guomu kwa yasingo kubaka lika laini. Wocha haka jukira Kula hapo. Nkamanyi. Nesulira bulungi baby yegwe pilo that I lay my head on more sweet sweet love omukwano gwaffe gwandagano girl no one can stop us now no one mpenzi no one can break us down no cause you are my melody my number one fantasy I'm so into you yeah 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 yeah. You make me happy, smooth babe, nyiriranga apple, girl you're so lovely, yeah. Oli chati kanku kuatanga tomato. Miaka jiseo emeka Oscar, okuba wako oliemba runeno. Oliemba ro, miaka kajiwezo munana. But you still sound like a moon to refresh. Oba doge zako kupracticing, amungiri mobi endala. And I'm songwriting as well, mbade combining album yang in case I get a probe, a chance. Mbam pisa awe change. Okay. Mkwa mkulawa kure ngaline Irene Ntale. Ndoze miyako wajiri ngebili. Mkasera kano. Oba imbila katambala. Nadamu mula wako ya jako kuredio simba wu. Ngabale se nyimbo. Wabali katambala. Ngabata mula wabiru wa ina kwezi. Na yate ye muno uliwa mula la yangu. Lale chere. Yes, danga mula wako. Yo muuliza ako. Na muuliza kuna mpako interview wa wunga. Ya kuredi paper. Na avayo. Ya avayo. Na di Ntebe. Ntebe akole yote. I think in a family. He has kids. Anyway. Eri abakulaba. Ensi kujajenge bintu bibiri. Oba nchile nzo kwa nchile sewe mungeri yo kujajenga. Na ye soka netunuli ya Oscar. Na chinku mkuoche bidomola. Ne mugirage anyange linya lya gondi lije lya Sheebah. Era na ade kolako interview yesterday but one banga na ye muganda wange. Ina mwaba mauli olusi mugira ne mututama. Muletereze yamanya ne mugazi yingiza muno ne muga yingiza muli mu kukutiriza just nenga taina chamu manyeko ya Sheebah. Koze wadoga yote yagala kuda mu kuyogera ko naye. Deka naye bikusoso kirizo bagala. Gale. Kitufu to mwesibako. Ah, simwesibako. Ebyo byaliwo. Yes, simwe siba kubyaliyo bikadde na simwe sibako. Ne yashimanye. Kubanga yakubadiz ya wakazura nga chali badiz nga tena tukana nga chabera nga nchabere ntinda Chigowa Road. Era badiz awe na kasibiranga. Era we say bisinga nga mukubiri simu akubiri simu ngende uwe. Ateleddemu Road. Kunyumba za Movit. Eh, nga ngamba jango pandiki uruimba chatandikira. Kuandika nyimba. Nukuna feeling. Na ito vite. No. Aja kunyige and she's now my friend, I think. Hey, katibuliwa friend. I think, kubanga. Kubanga chinga tumori zako. Ever since like 8 years.
gwe tuwamu tuwalako uwo wamalira wagwirange wafukanga simati waya wa muntu we so John wagera ko waka wete yakubati yatuka kila tsabgantu bayali andabye kanti we bujuze obusoka wabanga yali antuteke wave yayo gere ande bisere na ina mchara ngo wabana abana mama wabana bange wali oli mumwenda ko eh chitufu ze amazima gamfulu weddembe. Yeah. You know, I'm not a young She also got frustrated over Simani to Ayokana, now from Sajo Mulala. Or many information can link. Yeah, I know. Kadolava, Olava Kati, Ninava, never be at whenever Kuzivambi. Kati nange nagamba wayi kansigaza abaana bange era ngenda kukola nnyo ndabiira abaana bange ekyova olaba kati biri ebyo ebidomola nabivuddemu because I got a chance naye ebyo ebidomola byo badde ofuna otya obusente bwe badde butona era wakubezaawo omuntu omu tusobola kukola bidomola obezaawo famire muntu omu yekka ensi ndowooza oyinza kigigamba kya according okuva story we yatandise otambula olaba bakuwero kaminzi bakwagadde beyongedde okwagala oba kirina gye kikunyiseeko mu ngeri emobe endala okuba batandise okwata kingenya lya Sheebah n'ebirala. How do you rate? How are rating otya mu ngeri gye wali sigama amawulire ngeri gye gasasanye eri ensi kale nze neewunyiza yabadde speed ya yiriyiri ekintu kitambula ogenda ku kitimba ogenda olaba nga kale ate n'ekirala ne sagara nnyo kunyizo olayizo gamba akana kagala kulinyira ku nzira tero akubanziza si njagala kwa ni na music wange yeah I know we ate cha kuzi na e kisingo obukulu kitwala its own course nze nkirese kitambule nga okyagala nze ngenda kukola kyensobola okubeeranga nawe nkola ki kyenina okukola kati sazi nawe feeling otia specifically wagenze okujja mu dwaliro lino nge ekikuluma kye kigere nenge no oli mulamu oli bulungi ekyo nyuma kyade kigere nge na nina ne depression nga kugamba ebirowoozo bingi kuba basi kwa nebanga mambutalo era natuka ano nensuka nengana na okunkuba empiso nebaga nengamba oli doctor zina yogera no doctor tudda nebanza mabali nebantuzo nebasoka ba bambuli paka wena kiriza zikanyula neban scrubbing ebigere nebajjako bochafu neban dressinga neban pe kitana nena uli waliyo kitambuza nalabango kino chokwa kiyambaza socks kiringa kitambuza nga kitambuza kisinziro good okutambula ekyalo kino kimala ko ngononje bidomola nga ngena neranga nga neranga nga tiyenzo mochi we bidomola na chinku atengo mtu wantu nweta so ategera mu ndi muyimbi chifana nicho cha bula mu bantu ebirevu nga bikuze nga byagala yo side ino yone ne mvili nga zikuze era ekya singo kunuma nda muvamu doctor nga mamba muvamu guli omwenge gufuluma that thing maso zietereza nali ngunyo de miaka jizuka mu 10 segeza ne wa Ni wina diwa Silver chali big time lengo nywa. Kana tuenda genda ku buddies enyononeka. Atoyi tayana utwaya ukana. Nenyononekira ddala. Kye kya causing a break up yam. Abasa. Ekisoka ze chen nasoko kulowoza olikola kasenyanku. Kasenyanku ndeka yali akona mmoyo. Oyakola kasenyanku kati akoze hit ye. Aje kuba. Kati akoze hit ye. Fere tuimbye naye tulimperekeze kati kati yao group ebe etati kosasika kati hatu manager naye natuvam habati ali back keni eba desire zindo yo mkeni yo kana habat naye natuta kati ogino laba lale chaina ya kubye mbabandule kali nange ne ngamba ninda chinenge nazako nsomba bima kona nali ngenzeke Tanzania ero koma ngo nakupika senyako ne ngamba kankoleka nsomba byuma kali sayi na guidance mara na jump papa ne nkola style itali yange kati yao ate nange byange ne bigana ko nga nasanga bano bagenze dala
bagende dedera nemba kubire simu nemba kamu tugatte nemba ngamba soko kole hit ebyaddala katinga buli omwa yagala akuba ko yomumala okuba ko buli omuna akuba ko hit mutu demo tugudemu tuegatte ekitali cha mukusaidiyo ekitali ate cha yishurunji mfakti nerali na era si yajukubenyeria oli yajukuba oli yajukuba kasenyanku yajiza ako neera byagana Kadira checho meanwhile na kati miaka ngemeke mabeki emiaka jozo 8 kuchanga twaukana nemweta netweta kati eyo gap e space e bet kanyuze walanyo ebe kanyuze walanyo kati nze chiba chizibu nyo comply nganoli na you think radio ba bali mombera nunji kona laba benda musa namulaba kumaka ngagumwemba bebe yakawo nenga na yenda ba rembera simbi La rembera simbi kuba na ya ina family ale family mchara ya ina kusente eh checho okay. Ate neza music na abada zifuna neza media kwa yakola ku roll paper au nyavayo danayera nyakati rise settled man nze nchimanyi erando za no kuimba tekayo katono eh na nze ngenda fully tutoke na kudamu kuzikiza fully numalumu akakatu silver atugamba ulumalumanga musota tota nenda fully kati competition yako. Eyo sijifako. Ogira kola bibyo. Nze njya kola kati kinyumira ba fan. Yeah, no. Nyinda kutakula mutwe. Sigenda kufa competition. Ebe bileta nabantu okweroga zina endoza abantu gano kundoga. Ne munange kiba mu ngondoza. Ngolaba na kuise kuno gala. Leka yandoze. Kaita ina kuloga bluzi. Mm. So, omwenge gu kati okubewa ba waneno ogaye wiki namba okubewa jari. Ntona kugukomba ko. Namala nga sina kujawa na abande etawa no basoka ne bangamba babuluno keba Edwin if you ever take booze lazima tetugenda kuwa audience na bantu balala kwe kunonya Bruno ke era kat that was a month ago nga bangamba era the other time we were meeting a Bruno ke nga naguvako ina yina guvako eh katwe naguvako era kwe kunde etawa no Soba, clean. Walaba nge nsoso lojibe ilao kato kutogunyede. Ndi soba, lulinga, nyomba yomba, njogera nyo, kugamba, njogera ebitalimu. Omukaka saba ndunti yenze ya lioli. Ii, ngaomba gamba kala luka, wesi baku bantu, wesi baku bayimbi, dololo. Wow. Anyway, abatulaba basa kona abatu gobera kumukutu kwa Uganda Byogere, tuline Oscar. Oscar, story ye, abasinga bagambe kwa senaku, abasinga bagambe igiriza. So, tugeza kwa kupatengu kujio tumuchari deko wano kwa Icon Medical Center ulenga, wali mkujia anja, bila tugame nti weekend. Kwa tege deko nti weekend over one, over ancha, over one. Doctor, agambe, agenda kundis charge inga ancha. Masaji? Kundis charge inga ancha. Bank come out for review. Basi deri, bank na jengendo kubera. Wali abantu basi. Soko mbere na namugongo. Wa Buganda bo wa chali. Wa Muganda wange. Yamfunide. Aina ya mayumba kati yamfunide kwa za apartment. Kati kumpi ne Bruno ke actually. Gwe kati sawa zino nga wobadde. Toina ya deka plot ya daka yumba ya daka chi. Ah ni naye akataka nayate akataka kona kafuna dako ngachali mu big time. Kali mna mukapalo wakali outside kapa. Kali bumbu. Bumbu gayaza. Gayaza chitetika. Yeah yeah. Kali eyo. Chitegeza muntu aso kutira akayumba. Sote kawa kayumba. Wow. Anyway. Wamato kali abatu laba sako na abatu goberera tuli wamune banafa ba mato estate managers basangibwa lungu jali lyo opposite kizimbe cha mwana mujimu nyongere ku kubiriza gwa ine nyumba za bapangisa bayagala kubatenga kuyamba ko kusoleza nyumba za bapangisa kusumbuwa batukiri walili ku kizimbe cha mwana mujimu irungu jja ku makai road so kubatenga obafuna mbulamba lamba palasi ya kuwa deka sent yampa de akakadde kam akensimbi za Uganda ne kasa sula bill wano banzi janja bidde bwerere bampa of mam for real Icon Medical Center bulenga ku kizimbe kya centenary kwenyini kwe bali era bampadde medical services za bwerere zonna wow dr mwebale nekirala mpozi nkubiriza abavubuka abali eyo
olaba nga tonywa mwenge oba abali abanywa njaga ze sinywa njaga sinywa sigala naye kaaka nge mbadde nkakona kyosobola kukola ki kyegaana asosola kasaguba mwenge nga nfiirawo gwambuza nnyo gwambuza nnyo nigunkosa n'ebitaliiyo waliwo twali mu studio nefuna essimu okuva ku badis nembagamba kankomu mugenda mmanju nafuluma kikomera bwe bankubira essimu nembagamba vasi yange yagiteekayo enkya ku makya nga vibe eganye nga bampitidde ebbuuzi omwenge gwali gunyunuunye kubanga nanyita Ateleddemu nga jasi byakudda mbuuzi ate bali bagaanzire muddemu katinengamba eyakazola eyo eyali yakazola eyo enamba y'essimu eno actually ya buyambi mbadde njira bidde nogyerabira eri 0704 4 7 4 kati eyo so ya mobile money osootako sente obuyambi bonna bwosobola n'oguba mutwalo n'oziba ttaano n'oluba nusu lukumi kiki ekyabawukanya ne Sheebah okutuuka nga nakati muddangamu kumuwulizakwewulizaako yadde Sheebah sija byogera yireka naawe abantu bangi tucyankana nabo noomanya kino kyaliwo ekimbeera nekyankana nabo eki nesiddamu kumulabako I remember the last conversation I had with her. Kwa yangamba ngenda kujua Silva muwezi kwanze nkusinga sente ani mwami wa munne. Mwami wa munne. Yakato ako sina na kera bila. Sija kera bila. Kukubembaga. Nedda. Ngalinga tegeza oba akisimanyi. Singa sisi bya byambaga sawezo. Ati ngabale ya kukuba kidala akuwase. Katika nguvu zwageni yanga kuwili wili bali ndaka motoka ku by then byali bigere kurr pichi nankwata gita yange pichi neruma yakirize byali limutabusi neshi balete na motoka adera gama ya kusinga sente adera kwanga yali ansinga munanga bakazi baba ne sente zawe Yeah, you know, night, yeah, we're going to eat and I'm going to eat to my imbireko. Sheebah, right, could be the buddy is our night. You're going to go in now. I will not go sleep on your commute. To watch Uncle and Harry. Up to now. To watch and go, we're going to be singing on the call, we're going to count on a number, and I'm going to go on. Na nsoza na abawo na intermediate bya. Nomweza bwaina ina kusoza. Anvira. Relationship ya meteja kuwangala. Era teyawanga leyo. Byali bya kitoka kikangambe. Anyway, kale katuongera kusabira muganda wange kikulu kyensoso okulaba mu okutegera mugwe katuna yakusasira nofuna yakataka wali kosobola tandikira ko. Ya ekyo kyali kikulu ddala. Katuongere okusabira Katonda n'abantu abali abatulaba mu nsi ez'enjawulo baganda baffe mwena mwena baganda baffe abayita ku Uganda Byogere Charity nga bwe twakkaanya nti tuyamba mu ngeri emu oba endala nabo bagitusomedde sobola okukwatayo ke tukutteyo ne tuteekayo Oscar n'asobola okukwatayo agambye eno ttiimu yeereese naffe ne tugule waakiri akasawo ka sukaali obaako omuceere n'otandikira awo okitegeera so baganda bange mulanga tuguba ku biddeyo na gye muli musobola okubate nga muddukirira muganda waffe Oscar akyali wano bulenga naye tusuubira nti enkyagenda kubate nga avaawo kulakutana n'ensi yange Uganda atakumira mpeera bankuumire.